Bano tubasanze ku City Square wano mu kibuga Kampala nga besudde mu deno okugenda okuyozaayoza omukulembeze w'eggwanga okuwona ekirwadde kirumima mawugwe ekibadde kimubala embirizi. Bano babadde bakolobya mu buyimba obw'enjawulo. Bana babadde bakulembeddwa mu Justice Twino omujuni abawandiisi w'ekibiina kyabwe. Basoose kusasira Pulezidenti n'eggwanga lyonna olw'abatujju ba EDF abaayokezza n'okutematema abayizi mu bitundu by'e Kasese. Bategeezezza nga bwe bali obulindaala singa baba beetaagibwa okuyambako kujjira eggwanga okufufuggaza obutujju mu ggwanga. Muzeeyo okusoomoozebwa kwe tuli mu kuyitamu okwa security nti the negative forces abaagala kujja okuteeteganya enkulaakulana ya Uganda. Nti fenga abaana tuli ready muzeeyi okubeera namwe okukwatagana ne UPDF kubanga bwe kiba recruitment nga weziri abaana baffe tubalina bali ready okusavinga eggwanga lino kulaba nga tulumba tulwanyisa all these negative forces. Bagamba nti bangi basomye naye tebalaba mirimu ne basaba president okubateerawo enteekateeka y'okubabbulula. Mwebali naye abaana bamanyi okukola. Ate tumanyi waliwo programs eza government ez'enjawulo ezisobola okuyamba abaana baffe kubanga bw'oyamba abaana bano nabo bajja kuyamba abazadde baabwe. Abazadde abangi baafa ne baleka families ziri mu mbeera ezitali nungi. Abazadde abalala bawumula mu service bali eyo naye families zibatawanya. So abaana bano bafuna emirimu oba bayambibwako mu programu za government nabo basobola okukola. Bano bategeezezza nga bwe balina ebitone ebitali bimu wabula nga beetaaga kukwatibwa ku mukono basobole okubaako we batuuka. Abaana b'abalwani obateekerezeewo otwete naye twetuyikaale mbeera oli tukusobola obuzibu bwe tuukulabamu tukusobola obuzibu bwe tuukuyitirana. Tusaba jjajja naffe atujjukire amayinji yetuli bajjajja be baalwana era be bayita enali mu buyinza. Yajja mu nsawo zaffe ateekemu ejjamba twekulaakulanye tusuna mirimu tuliawo. Jamiiru mu kibi kyabasinga yabaddeyo ku Radio TV amasukkulumu.